ne bana kuwada government yabo yavunda da bo chini kisango bachiteka ko kugeza ko tunafuya nge bisango bibateka ku balwanyizi bedde babalala so tibibajja ku mulamwa omulamwa guli nti tuli ku commission ya kujja ko museveni mu mateka ate mu dembe che tuliko ate tugenda chikola mu bili abili mu kumo ye kawefubegwe tuliko mufunenda ga muntu buli omuyebereremo na mauli yago mugabonye te mukiriza bintu bisango sango bajja ku mulamwa ekikulu kiri nti museveni masgo atenga agenda agenda che chikulu che tuliko ebirabe bina kutujja ku mulamwa na kutunafuya singa government bade no bujulizi singa yabuleta da banga lisuse mwaka buchanga batugula ko misango jino naye buli wetuja mu koti bagenda bawambi ensonga so ngera bwetugambi bino bigeza ko kutuja kumulama tumalamu manyi na tunafuya naye fe tuchali kuchigenderwa tuchali ku mission mission ya kujja ko musajja this case, like many other trumped up charges, is just to derail us, to weaken us, and to divert us from the main mission. Our mission is unapologetically to remove Museveni and his illegitimate government from that position. And we want to do that legally and peacefully. We have a mission that we must accomplish in 2021. So we must not be diverted whatsoever by these trumped up charges. We encourage people to continue registering, getting their national IDs, and to continue passing this message in all possible ways, because ultimately our mission as Ugandans is to liberate ourselves, and we are going to do that in 2021. Don't you think that has some evidence that they are going to bring about this? Well, if state has evidence, it should have presented it by now. It's over here, and every time it is them that keep praying for agenda. Ekyo kyongera okulaga bino gavumenti ya Museveni byekola byongera giswaza byongera gyanika nga bwenafuye tebakyakkiriza bantu kusinkana ne bwemutwala obutwaza obuyambi mu ddwaliro ba Buganda batta abantu bagenda maaso n'okutta abantu baffe ate ne beebuzaabuza ne poliisi nswavu kubanga bamala okutulugunya abantu ate ne bagezaako bibuzaabuza mu ngeri eyongera obbanika ekyo kyongera otulaga bana Uganda tetulina we tutuuse mu kujjako abasajja bano ate nga tugenda basa bajjako era mu kiseera kye kimu njagala okukunga bana Uganda bonna bonna tukoze olunaku lw'enkya nga 13 okujjukira bannaffe bonna bonna abagenzi batulugunyizibwa abagenzi battibwa nga battibwa abantu abalina otukuuma jasi ennaku bbiri eziyise twaziise muganda waffe nga poliisi yamutta ng'amaaso gange ndaba n'amaaso abiri kanzijeko ne gaalubindi poliisi yamutta bamutomera ne bamuyitako ne bagenda maaso ate si be bokka bakoze ebikolo biro bingi nnyo so olunaku lw'enkya tugenda kujjukira bannaffe ba Yasini Kawuma Basebulime n'abalala bangi abazze battibwa mu mbeera eno naye era tulukozesa okwezaamu amaanyi okumanya nti yes ne bwe batukola ki tebasobola tutaffe nani batumalawo lazima ng'olutalo luwedde tugenda kwambala engoye emikolo giri buli wamu mu ggwanga lyonna naye famire ya Yasini Kawuma tujja gyegatako mu kusabira Yasini Kawuma wali yedduwa ewuwe gye yali asula mu kiteezi mu konsikwensi yange eya Kyaddondo East. Mwebale nnyo mwebale dda mwezi n'olufalansa Chaya. Toko je. Chaya. Togira kere gwanga emisango je. Emisango abasajja tebalina nsonga lwaki batutawanya. Ebyo bakola bali mutuzoganya naye ate batuzoganya tufuna akakisa omukulu naye ogera kere eggwanga. Tufuna akakisa ne tukola mobilization. Ebintu byonna batukola ebibi okututa tubijjamu omulamwa ogw'okumobilizinga bannayuganda. So tuli bagumu gye bakomu tukola ebikyamu gye tukoma okutambula n'okutuusa message mu bantu.
kachiba ino kola kulekera okutulunya nakola bintu bene bifanagana ko ebito. However, unakulwencha fenna tugenda kujukira Yasini Kauma ne banna bafudde nabantu bafudde mu ngereza omukulu akinyonyonyo. Salamu alaykum. Chairman. So, there was a